Mukama yafu Yesu yebaziwe. Banna fimwe na anamkutu abali ku Facebook Live. Revival God's Knowledge Foundation Mission. Banna fimwe na abali ku mkutu ogwo. Tuwebaza okubeera ni mwe muli. Nze njagala kutwala akaseera kano balamusaako. Ndabala musako nze bali ewunya John Pokimbo wa omusumba wa kanisa ya Revival God's Knowledge Church wa Nekawempo mu Kabwa ise wan zone kulumba zo. Ya njagala kwebaza Katonda lwa kaseera kano ke tufunye akokubako kye tugaba nako nga kye kigambo kya Katonda ekya kaseera kano kye tugenda okuwulira kubanga tukimanyidde ddala nti ekigambo kya Katonda yemmere y'omwoyo n'olwekyo tuba balamu olw'ekigambo era ebyawandiikwa byogera nti mumaze okubeera balamu olw'ekigambo kye mbabuulidde n'olwekyo ekigambo kino kye kitubeesa abalamu n'olwekyo njagala tugende mu maaso sobola okutemya ku munno mukooneko mugambe nti omusumba bali yeewuunya atuuse n'ekigambo ekyakaseera kano n'olwekyo njagala omutemyeko omukooneko mu ngeriyo mugambe munne jyangu ekigambo kituuse n'olwekyo katusabe essaala mufunze tuyingire mu kigambo kitaffe w'omuggulu mu linnya lya Mukama waffe Yesu tukwebaza olw'akaseera kano akalungi era kotereddewo okubaako ekigambo kye tugalaba byawandiikwa byogera nti omwoyo omutukuvu gw'ono otuyigirizanga era ggwe onoobikula nga Yesu Kristo muliwo gw'ono otutegeeza nga kisama kyonna ekya Katonda tukwegayidde omwoyo omutukuvu kkiriza obeerewo tukulembere mu saaviisi yaffe eno mu linnya erisinga amannya Yesu Omwana wa Katonda omwoyo omutukuvu tukwaniriza mu linnya lya Yesu kale eno n'olwekyo olw'okuba nti ffe abalokole oba abapentekooti we are empowered by the Holy Spirit tuba b'amaanyi tujjuzibwa amaanyi olw'omwoyo omutukuvu tusobola okukola ebintu bingi ku bw'omwoyo omutukuvu Holy Spirit is our leader kale n'olwekyo emaanyi gaffe n'olwekyo ensonga kyo budde essaala nga tumwaniriza njagala tugende mu maaso olwaleero tugenda kugenda butereevu mu Bayibuli tugendeko mu Zabbuli ey'12:6 tuweke ebigambo ate bye tuwulira kubanga bijja tukolera naffe Bayibuli yino egamba mu lulimi olusooka ku Zabbuli 12:6 nti Mukama bwe yazza nate obusibe bwa Sayuuni ne tufaanana ng'abaloota olw'okubiri nti akamwa kaffe ne kalyoka kajjula enseko n'olulimi lwaffe okuyimba ne balyoka boogera nti bakola boogera mu mawanga nti Mukama abakoledde ebikulu abalokola abo Mukama atukoledde ebikulu tetuvudde tusanyuka oze nate obusibe bwaffe ayi Mukama ng'emigga mu bukiika obwa ddyo olw'okutaano olugamba nti abasiga nga bakaaba amaziga balikungula nga basanyuka olw'omukaaga lirusembayo mu ssuula eno era ndoza essuula esinga obutono newaakubadde nga yagenda ng'akaaba ng'atwala ensigo alidda nate n'essanyu ng'aleeta ebinywa bye so n'olwekyo ebyawandiikibwa bino bikulu nnyo ne mu nnaku zaffe zino nga tuli mu biseera bino naddala eby'endwadde zino zi pandemiki COVID-19 gwe eyasiga obulamu bwo mu Mukama waffe Yesu ogenda kukungula mu kusiga obadde osiga wali osiga okaaba kubanga abantu mukugendera mu kuyingira mu Mukama waffe Yesu beefiriza ebintu bingi ate era bavumibwa sometimes bakyayibwa olw'erinnya lya Yesu kati okuinvestinga oba okusiga obulamu bwo mu Mukama waffe Yesu ensonga eno ekosa waliwo engeri gy'ekulumya waliwo okwerekereza kungi kw'obeerako waliwo gurupu z'oba wali nazo olubereberye nga tonnaba kulokoka kaakati nga wanywanga nabo omwenge mwasubanga endongo mwenna mwabeeranga mu biduula kigama ebintu bingi nnyo gurupu zo zisobola olwoze kutwako nga osize obulamu bwo mu Yesu kaakati obulumi era bujja kubanga abo bakuvuma bintu bingi nnyo ebikubeerako kubanga eno gy'oboze ng'osizeyo obulamu bwo ate ewa Yesu bwaba tebifaanagana nga gy'obadde n'olwekyo kyavaaga nti abaasiga nga bakaaba nga basiga obulamu bwabwe mu Yesu
bagenda kukungula nga basanyuka kuba abamawanga bagenda kwogera abatali balokole bagenda kugamba nti Katonda waabwe abakoledde ebikulu. Era ne munaku zino zennyini nyinze tulimu buli muntu wetegeka ogenda kungula ng'osanyuka kubanga wasiga obulamu bw'omu Yesu Kristo n'olokoka n'ovumibwa n'okyayibwa. Abamu ne bakulaba nga gwe tokyagasa naye nga eno gye wasiga obulamu ye Kristo Yesu ye nga akugamba nti aa baleke olunaku olugenda kukya ogenda kulaba bagenda kutegeera nti Katonda wakoledde ebikulu. Ne munaku ezifaanana nga zino eza COVID esinga ejjudde okutya n'okweraliikirira munnange ogenda kungula kubanga wasiga mukama waffe era olina okukungula obulamu ate ng'obulamu buno bw'ogenda okukungula buti bugenda kugwawo n'ebirungi byennyini eyasiganga akaaba agenda kukola ki kukungula ebinywa. N'olwekyo eno mu mukama waffe Yesu baganda baffe mwenna naddala okusookedda kubakkiriza osize ebiseera byo mu mukama waffe osize amaanyi go mu mukama waffe kuba bangi obadde totambula nti obadde ova wali emanju n'oyingira mu kanisa ekkanisa ekubadde nga wala eruli nga tubadde tukuŋŋaana naye nga okwata ssente zo n'olinya booda ezo ssente obadde ozisiga mu mukama waffe ogenda zikungula nga tozirise era eno embeera etta egenda COVID atta gwe tegenda kutta olina gye wasigira ate ng'olina okukungula ate ng'omufuta kungula. N'olwekyo obadde nga bulijjo otambula omulala n'olinya booda omulala n'otambuza ebigere omulala n'ova ekamwokya ku bigere n'otuuka ekawempe omulala n'ova embuya n'olinya emmotoka amafuta buli lunaku n'ejjaamu naye nange osiga omulala n'ova eruteete omulala n'ava ejjindi kwegamba omulala n'ava Namugongo omulala n'ava kati ezo ssente bw'obadde ojja ng'akozesa emmotoka ng'oteekamu amafuta go obadde osiga mu mukama waffe era ogenda kungula nga tozirise ogenda kungula n'abamawanga bakulabe bagambe nti bannangere babaana Katonda abakoledde ebikulu era agenda kubitukolera nze naawe kye wasiga kyonna mu mukama waffe ebiseera sente tetuzisiga mu ngeri nyingi tusiga nga tukola transport atwala mu kusaba atwala mu kuweereza meka sente zosize mu nkuŋŋaana nga tugenda okubuulira enjiri tetusoba na zibala nyingi nnyo ezo jja zikungula yali nsigo wagisiga mu bbula wagisiga nga ogaaniza obulamu bwange sente zange bijja kuweereza Katonda wange mu linnya lya Yesu. Kati gwe ŋŋamba nti togenda kuzirika tewaligenda kulemesa kungula ekyo kye wasiga olina n'okuba essaawa eno oli mbatandise okukungula naye ng'amakungula ago manene agatasobola kuziyizibwa era agatasobola kuggwayo mangu kubanga wasiganga buli lunaku tusize buli wa sande tusize buli a Bible study tusize buli lukuŋŋaana tusize mu ngeri nyingi nnyo tusize mu kuwaayo ebimu eby'ekkumi abantu bawaayo ebimu byakkumi kubanga bambi bayina nnyo no bawaayo kubanga mukama bawaayo obulamu bwabwe bagoberere ekigambo kya Katonda tuwaayo ebimu eby'ekkumi mu basumba bakisi lwakuba nti kitundu tuli awo tuba tulina nnyo nedda tuba titulina naye kitugwanidde okugondera ekiragiro ky'oyo gwe twasalawo okuwa obulamu bwaffe kubanga olwo obulamu bwaffe bwe tubuinvestingayo nga tubusizeeyo tusizeeyo ebiseera byaffe tusizeeyo sente zaffe n'olwekyo amakungula gaffe si gaakubula. Wano kyavudde agamba olunyiro olusoose n'agamba nti mukama bwe yazza nate obusibe bwa Sayuuni ne tufaanana ng'abakola batya ng'abaloota olw'ensonga olwaliwo nga COVID ali mu kutugumbula abantu naye ng'okyaliwo kaakati tufaanana ng'abaloota tubadde tukaabirira tukyakaabirira mukama okuggyawo COVID okulekera COVID okutta abantu weetandise okutuuka mu kiseera ky'okwebaza kubanga saawa eno alina okukkiriza yeyo atandika dde okwebaza nti mukama atukoledde ebikulu tufaananye ng'abaloota ng'ensi endala zifiiriddwa obukumi n'obukumi bw'abantu kaakati ffe n'obanga tukyali balamu kale Katonda atukoledde ebikulu tulinga ng'abaloota oyinza okugamba nti ye ekyali egitale ate nga kyekimu kibadde eyindiya jjo ekibadde China ekibadde mu America kaakati Katonda ng'akoze ebyekisa
kubanga the same disease kauka ke kamu ke kabadde Italy akauka ke kamu ke kabadde India ne sawa ya lero bwetuba tutuse olwa lero nga ne namba etandise okwatibwa ekwatibwa ekendedde n'abafu batandise okukendeera atukoledde ebikulu yongera okuba nemmeeme kati ate mwebaza Bible olunyiriri olwokubiraga nti mukama bwe yazza nate obusibe bwa Sayuni ne tufaanana ng'abakola batya ng'abaloota olwokunti akamwa kaffe ne kalyoka kajjula enseko eno sawa ya kuseka mwanyinaze oba muganda wange ne bwoba ondaba nga bakuwadde ebbaluwa yo leero nti okwatiddwa COVID seka kubanga toli mbagenda oli mbagenda okuwona kiki wali kigenda kujjawo kubanga wasiga obulamu bwo mu mukama kigwanidde okukungula n'essanyu gwe wasigamu si mwana wa muntu agamba nti nsigamu naye ng'ate talina na busobozi buyinza kukuyamba okukusomosa okukusomosa akaseera akamatiga akaseera akakatyabaga akaseera akazibu enjawulo eriwo eri emu nti abaasiga obulamu bwaffe mu Yesu kikwata ku Yesu to protect us kikwata ku Yesu okutusomosa amayengo gano kyovola buli asaba singa oba owuliriza eddoboozi omwa mutukuvu eddoboozi ijja kugamba ndi wamu nammwe ndi wamu naawe toti atoke ngendererwa kubanga ye bw'agambye ali wamu naawe oba ali wamu nange kiba kitegeeza kiwedde tewali kiteekwa kutiisa olina kuseka busesi ne bwe bandwadde nga yezze eri mu kumala biseera kubanga gwejjiridde oba gwezzeeko muntu mulala nnyo muntu mulala nnyo alinganga nga Pawulo mu bikola by'abatume 28 embala saasa yali erowooza nti Pawulo alinganga abalala n'abaali beetolodde waawo ab'okukizinga kyo kyebayita Patumo bali mu bikola by'abatume 28 baali balowooza nti mwami Pawulo ono aposo baali bamulowooza nti alinganga abantu abalala omuntu ayakkiriza n'awaayo obulamu bwe eri Yesu aba muntu mulala ye taba yekka muye mubaamu mulala bamuyita Yesu kyovola bwosoma okunywa olusooka ebikola batume sula 28 okuva nywa olusooka ojja kukiryako wansi ojja kulanga embala saasa yagwa ku mukono gwa Pawulo embala saasa eyo kintu kya butwa nnyo era abatuuze bonna ne ku byalo bonna nga bayi nti keekugwako bweti neekuluma woowedde naye yagenda gwa ku muntu omukyamu yagwa ku muntu omukyamu eri atali nga bantu balala eyawa obulamu bwe eri Yesu yabusiga mu Yesu ne Yesu n'addira ogwo n'abusiga mu ye kati embala saasa bwe yagwa ku mukono gwa Pawulo yaparalayizinga kubanga yaddira negwa ku mukono gwa Pawulo ne Pawulo n'alinda omuliro awo nga gwaka neza n'obukubo yali ayongeddeko ku muliro n'agamba nti kakati gwe olaba onkozeeko ki yagira bugizi abaali abatunula ne bagamba omusajja alabika aliko omusango alokose okufa ennyanja naye atakagale ekyewalwa kikyo nekigenda kumutta abantu bwe batyo bwe boogera kati abantu bwe boogera muleke bitwala nga solution ya problemu Pawulo yali amanyi solution of this problem kwegamba ekyewalula kino ekyajja ku mukono gwa Pawulo aboogera bali baali tebamanyi solution wabula ye Pawulo yali amanyi nti solution ya kino gimanyi Yesu ali mu nze ye muliro ogwokya kyovudoolaba embala saasa eno yagwa ku kyokya embala saasa yagwa ku kyokya wetegereze bantu kabijja kulaga yaparalayizingira ku mukono gwa Pawulo Pawulo ng'agiraga nti owuli okya ino kyosobola okukola nemala okakasa nti erina kyesobola kukola ate sobola kubuukako edduke kuba waalige nti yaalidduse ekyagigaana okudduka lwa nsonga yali paralyzed kiki ekyagiparalyzinga lwa nsonga Yesu ali mu Pawulo yeyo kyembala saasa n'agimalamu amanyi n'essanyalala bwe yakoowa ng'alaba tikyayagala bere ku mukono gwe n'asula mu muliro neyaka kati kyetugamba oyo COVID waba yeemantaliza ku gwe tolinga abantu abalala abantu abatalina Yesu batuufu okukaaba batuufu okweraliikirira batuufu okutya naye ffe abaasiga obulamu bwaffe twabusiga nga tukaaba nga batuvuma mwesirwaza mulokoka biki muva mu ddiini zammwe ne tukaaba kituufu kubanga baatuvumanga abamu bakubwa n'okkubwa ne tukaaba naye kati tukungula nga tusanyuka
kubanga katonda afe twasigama obulamu bwaffe atukoledde ebikulu n'olwekyo ekyetukugamba nti bwali awo nga bakuwadde ebbaluwa aha seka seka busesi bwebe mbala sasa tiyasobola Paulo mbikwa abatume sura 28 okuva ku nyosooka naawe covid tagenda kusobola nange tansobola ate bwe yankwata ate yankola ki siriiwo kuva mu November mwaka oguwedde ndi wano kubanga covid yagwa ku muntu mukyamu nde nabagamba nze nkyogera omuntu yenna bw'alokoka Yesu yagamba nti ndi ku mulyango ndi ku luggi nkonkona bw'ononzigulya nange nayingira kati nze bwe yakonkona nayingira nze bwe yakonkona nawulira n'enzigulawo nayingira n'abeera mu nze nange mu ye n'ensiga obulamu bwange mu ye naye n'abusiga mu nze kati nze tosobola kundeeta sitoole nti covid yankutte ansi tekisoboka ate nga Yesu ali mu nze obulamu bwa Yesu bwe bulamu mu nze ye covid yennyini y'alina okufa era yafa ne ku ssaawa ya leero ndi katebule nawona ddu so n'olwekyo ye yagwa ku kikabenje naawe bw'oli gwe mukyala gundi gwe mwami toyina takusobola SOPs tuzikola zonna tekozikola yes kubanga nagamba nti ebiragiro ebitavudde gye tuli kitugwanidde ate era nabyo bigondya kuba bali bakulembeze baffe yes but tumanye ekyama ate ekyaffe kubanga okubeera nga nina Yesu munze tekinfuula mujeemu aha but manyi pulaani B manyi ne pulaani A nze manyi nti singa bigaana ebyeddagala ye pulaani A bwe bigaana nankwata ng'ate nze netaddeko matiki sanitizinga sebeera mu gurupu neebeerera wano waka nankwata kakati nze nga mmanya nti ayoke bampadde eddagala naye bwe ligaana kakati pulaani B ye Yesu nankaba nankookya omuliro kubanga Yesu muliro ogwokya erinnya lya Yesu ddagala erinnya lya Yesu lirina amaanyi erinnya lya Yesu lyawe bw'amaanyi mu mannya gonna agali ku nsi erinnya lya Yesu lyawe bw'amaanyi okuwonya lyawe bw'amaanyi okulokola buli akkiriza ekyo aba mulamu ku kyo yenze naawe buli muntu oli w'amaanyi kasobola ng'olinamu Yesu atufuula ow'amaanyi yoyo Yesu n'omwoyo w'omutukuvu abeera mu ffe entakera bwe yali alinnya mu ggulu Yesu atikasikira baleka bamulekwa nkomawo era omusajja ali wamu naffe n'olwekyo muganda ange gwe yalokoka beera w'amaanyi beera w'amaanyi yamba banno abali mu kutya abali mu kankana nabagee okutya kati kwa bulabe eri abantu bafa kutya waliwo gwe baŋŋambye wano yazze n'apaakinga naawe emmotoka ye n'agyekanga ekyatokota wanekawempe nga etokota avuddemu bulungi atudde wali olwagudde wali n'afiirawo kiki ekiri mu kukutula abantu modoleyi baatya dda okuva mu mwezi ogwokusatu omwaka oguwedde covid neyajja abantu batandika okutya kati banogoka bunogosi n'olwekyo kuba endwadde endala zonna zaafuna amaanyi kati okumaliriza bakutuka bukutusi n'olwekyo ziyiza okufa nga ogoba okutya buli amuno tatya buli muntu eyakkiriza kusooka gwe toteekeddwa kutiira ddala wabula yamba n'abalala baleme okutya kuba kiba tya baliwo okutya omuntu atakkirizanga Yesu kiba kizibu okubeera nga tatya kubanga talina we yeesigamye talina gw'akkiririzaamu to protect her all his life tewali amuyamba ye tamanyi nti waliwo asobola omuyamba naye gwe nange abaalokoka gw'omanyi nange mmanyi kale n'olwekyo abaalokoka mubeere b'amaanyi nnyo mu mukama waffe ne mbuyinza obw'amaanyi ge oli omusajja muliro Yesu tasobola kutunulira covid covid era n'asigala awo eri aba tamutegeera ngero era aba tamutegeera balaba busirusiru bwe twogera naye ffe abamutegeera ge maanyi tatunulira covid n'asigala awo nga bwe yatunulira ennyanja ku mulembe gw'abaisirayiri nga bava emisiri ennyanja yagitunulira butunulize neyawulamu omuga yorodaani yagutunulira negweyawulamu ne covid tasobola kuba na buyinza yesu waayimiridde eryo erinnya yesu buli muntu nkukubira omulanga yongera okuliita obujja ate muwebaze mukama naddala ffe amaze okulokoka webaze mukama kubanga kiwedde yamba tu baganda baffe batanna bakulokoka tubakubiriza omulanga tubakubira omulanga baana baffe baganda baffe bakwano baffe mudduke mujeeri awali obwekwekero ye yesu
oyo musajja bamuta Yesu ne bo badde tolokokanga ngo badde kale nenzikiriza yo ngabokiriza bati bambi ekyo si musango mukwano naye kikulu njagalo kirize nti waliwo musajja bamuta Yesu yafa ku musalaba kulwange ne kululuwo ebibi byange ne byabiwanika ku musalaba kakati akukoola bukozi nti jangu baana bange Bible yeganti endwadde ezitu emige jamu kubwa asa tumwo mwenda ejo je jituonya teri ngwadde toka kuyimirira kubulambo ne kuwangula ne kutta atenga Yesu yakubwa emigo asatu muenda fetubere balamu ebyawandikwa bino tibirina nakole bitabye libitera bera biramu ebito ne biri ku nsiri ja kugwao wabwe byaite byamanyi nze mbita binafu kubanga tibyava mukamwa kaka tunde chapa mukamwa kaka tuna che kigambo che ensi Bible ganti ensi ne guru bigena kugwao but ekigambo che sija kugwao ekigambo che kyagamba nti emigo ejambwa yejonye ndwa dezafe kale mganda angatana bakurokoka jangweno omusajja omukirize ya manyo mwana wo mutayawula mawanga tayawula mulangi tayawula mudini tayawula muchikula oba oli wa dini chimwana gwe jangu oba oli musamize jangu oba oli anything gwe jangu omusajja yafa ku musalaba kati myaka 12 egiyise nga alinda fenna buli ajja twetwali obulokozi obwo kati obulokozi atwokola kw'omuyolonga kuno Uganda wa jangu eliye atana bakurokoka wekiririze Yesu kale obosazeewo okurokoka njagalo yatu ebigambo bino gamba ayi Yesu onako lwalero mpulide ekigambo kyo zikiriza n'omutima gwange ndokose ayi Yesu wandike linya lyange mukisabe ky'obulamu webale Yesu kubanga ondokode kati olwayo muganda wange oli mulokole mulinye lya Yesu omaze okurokoka kakati saawa eno oli protected by him obulamu bw'obusize mu Yesu ne Yesu obubwa busize mugwe totambula weka toli tolire man toli ngabali abantu abalala you are like us ulinga ngafi tetumala mpambala sasa tetumala tulinga ko nezibako jezikola covid sina ja ja tsola kutukola tasobola era mba asobola kutisa zisibera mu manyina abakiriza bonna tuwangude si wa kutia wabula lwa kukiriza no lwecho nsaba mkama abawo mukisanya kusabira yo mulwadde omuntu ngo oli wano oli mulwadde ompuliriza obango no lya katepo kana wana waisewo enako abiri ne wana wa isemi yake emeka n'okafuna bwe kusabira linya lya Yesu ligenda kuonya lile linya lye bayite lya Yesu lye linya lyokke yawe wamanyi n'obuyinza ku nsi okuvunnamirwa lye linya lyokka erina obusobozi obuwonya omuntu nga tirimukubya empiso erinnya lino erya Yesu lirina obuyinza obuwonya omulwadde nga bw'olaba omusajja ono gwe bayitanga Lazaalo Lazaalo yali afudde Bible yeyogera Bible teyogera kigambo kya kusaga teyogera kigambo kya bulimba byonna mazima merere kubanga vamu kama ka Katonda Lazaro yali afudde nga bamaze naku nyanga bamuziise naye nga tebanna muzika zabiko bazaaliwo nga bidize ya malawo tebanna muzika gagatta muntu ze naku nga mukaga nenga azikidwa nga ali mu ntaana entaana ze eri bazibikanga kama yinja kakati okumaliriza Yesu najja n'abagamba nti bamuka Lazaro yafa n'abagamba nti ye yafa mwamuziikawa nayolaga nti ate mukamafe oyagala kukola yuki bona maliriza nti aga kuyiwako obutaka ng'enkola y'abannansi bweri n'abagamba nti gwe muntu ali mujjeko ejjinja batuka okujjako ejjinja nebawakana nedda muzeeyi taata ate omuntu awunya nnyo ekivundu ky'amaanyi n'abagamba mbagambye mujjeko ejjinja nebajjako ejjinja bwe baalijjako ono omusajja gw'enkubulya gwe bayita Yesu musukulumu okusinga byonna bye mulowoozaako bambi naayita n'agamba Lazaalo vayo amangu ago n'avaayo ne Yesu mbawo nga musibe ng'akababa kasibye mu nnyindo mulimu pamba nga n'amagulu bagasibye simanyi baba basiba baba bagenda kudduka simanyi bulungi ne bamanyi n'abagamba mumusumulule mumusumulule mangu ne bamusumululako ebyali bimusibye n'amaana n'ogatambula omusajja n'atambula nga mulamu oyo omusajja yayogera ekigambo bulamu ne kikomawo eryani eri omusajja gwe bayita Lazaalo Lazaalo nga yali afudde organs omuntu atandika okuwunya kitegeeza nti organs zitandise okuvunda kati ebibumba emitima ensigo bintu byonna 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 byali bivunze naye olw'ekigambo ekyava mu kamwa k'omusajja ayitibwa Yesu ngabe vaayo Lazaalo ekyo kye kyasumula amaanyi amatonzi ne gatonda ebyende ebibadde bivunze ne gatonda omutima ogubadde guvunze ne gatonda ensigo ezibadde zivunze ne gatonda buli kyonna ekibadde disorganized mu bulamu bwa Lazaalo ne kizibwawo totale ne kizibwawo bulungi nnyo kati erinnya lyokka erya Yesu omuntu yenna lyasobola okkoowoola ne bw'aba ng'ali mu kufa n'awonyezebwa yerayo erinnya lya Yesu buli muntu lyesige lisobola okuwonya era nkusabira gw'omulwadde ayina ekirwadde eky'enjawulo
ngowulize ddoboozi lino kwata wakuluma mu linnya lya Yesu tolimba genda kufa ogenda kubeerawo nangirira mu linnya lya Yesu mwana wa Katonda erinnya erinnya lya Yesu eryaddiza obulamu Lazaro yali avunze yali awunya olwaleero ndagira likuddiza obulamu alimu omugongo alimu COVID alimu ekika ky'endwadde ez'enjawulo alina puresa alina sukaali I command you to be healed to be delivered in Jesus mighty name eryo erinnya lyeriwonya ndagira kwonyezebwa ekikuluma kyonna ekirwadde kiri ku bulamu bwo ndagira kikute mu linnya eryo erya Yesu erinnya likufuula omulamu erinnya likuleetera obujulizi erinnya likuleetera okwesiima gwe yasiganga akaaba obulamu ng'obusiga mu Mukama leero ogenda kubukungula ng'oseka ng'osanyuka kubanga omwenza w'ebintu byonna aleesa amaanyi amatonzi nga gayisa mu linnya lya Yesu olwaleero ozuukizibwe olwaleero ozibwemu amaanyi olwaleero owonyesebwe olwe obusobole okukungula bye wasiga ng'oli bulungi nga weeyagala nkwebaziza Mukama kubanga bano maze obawonya abooluganda njagala bategeeza nti ababadde abalwadde awo maze okuwona olw'okukkiriza kwamu muwonyezeddwa kakati n'olwekyo tujja kuddingana ku Sande ku Sande tusuubira nti essaawa zinaawerera essaawa 5 emeseji ejja kuba live nga kweri ku Facebook live ejja kuba kweri era mbagamba nti anaawulira akatambi kano ku Sande beera ku ssaawa nga 5 zennyini beera ng'oli ku Facebook live oteekamu ekigambo Revival God's Knowledge Foundation Mission mu revival yawo mu Facebook live ujja kuba tukwatagana bulungi nnyo enjiri ojja kuwengula egifuna ate abali ku YouTube era nayo oteekamu ekigambo Revival God's Knowledge Church tukwatagana bulungi nnyo WhatsApp yaffe eri enamba enango yaga tukukonnecting mu WhatsApp yaffe eno eya church eyayitibwa Revival God's Knowledge Church eyo ojja kutwe ku simu yange ojja gisindikako ba message eri 0772-38-765 eyo wono bayaga kuteekako ojja kuyitoko tukuyungeko era neno kuwenga service na yero jifuniayo mu ngeri eyo n'olwekyo nsaba kubagamba nti ekigambo ekyo kya bulamu era kigenda kufuula ow'eddembe olinnya lya Yesu nzabadde aweereza gy'oli nze bali yeewuunya John Pokimbowa omusumba w'ekkanisa eyitibwa Revival God's Knowledge Church tusangibwa nno bwe tunaaba tuguddewo tusangibwa wano e Kawempe omuluka bwayise wano mu zooni eyitibwa Kulumba zooni nsabye Mukama abampeera omukisa olinnya lya Yesu amiina amiina.